bali wano ku kachiri police station bajja kusunsulwamu ate nga byona nga biwedde bajja kudayo waka naye ababadde nga baba wandika abakyali ku police wano kubanga byabo tujja kusooka tufuna information nyingi bakwatako abakwatiddwa nga abateeberezebwa okuba nti babadde babakukusa okubatwala mu ggwanga lya Kenya tuteebereza abantu abo ekisooka tulina oku poliisi eri mu kunoonyereza ekigendererwa kyabo abantu gye badde babatwala lwa nsonga nti mulimu abamu abadde batalina national IDs kitegeeza nti obaoliawo nabo babadde tebabatwala Kenya kubanga omuntu gw'otwala Kenya kisooka ateeka okuba nga alina national ID oba passport tulinako omukyalo omu wano abadde ng'abawandiika bamuyita Nasuna Harriet naye okunoonyereza kugenda mu maaso kubanga yinza kubanga eri laketi y'abantu bangi abadde nga bawandiika naye wetwogerera tulinako omu naye tulina list y'abalala abadde nga bakolagana naye nga bamuyamba okulaba nga babajja mu bitundu by'eggwanga kubanga bavudde mu bitundu bingi bavudde Gulu bavudde Potpoto bavudde Mbarara bavudde Buganda olabe ebadde netiwaka nene okubasanya wamu n'okubaleeta wamu naye kikulu tukubiriza abakulembeze baffe ku mitendera yonna babeere bulindaala kubanga n'omuntu omukyamu ayinza kuba rukurutinga ayinza kubawandiika naye ng'alina ebigendererwa nga si bya sente zokka naye byakubayingiza ebikolwa singa omuntu yenna aba atwala abantu ba companies nga zitwala abantu kyandibadde kirungi nnyo bannayuganda okusooka n'ogenda mu ofiisi ya RDC omukiise wa president n'omwebuuzaako nti kampani eno oba omuntu bw'ati aŋŋambye antwala wano kubanga abatulaba twagala kubasaba abazadde bizze bibaawo mu ggwanga n'abaana baffe abato nga babasubiza basalizi bagamba abaana bagenda kubaweera bwereere akomekereza asabye abazadde sente